omukazi yenna atulaba nga toyina busumino tonnafumbirwa n'omusajja gw'oyina muleke atambule byayagala. Nze zali ebintu bye bakola n'oyo omulenzi we binteeredde nnyo abantu mu layini, naye ebinnyambye okuwa abalala ekyokuyiga nti abaana abalenzi bafuukidde ddala bazibu ng'oggyeko Shakibu nti ye yalina omukwano ndooza mu muwala, naye abalenzi abalala bagendera ddala kunyaga balemwa bulemwa. Naye otunuulira omukazi endabika gy'alabikamu ng'akuyitako n'ogamba obufumbo bw'oyo babwongeremu basatu. Amuteekeko bajja be basatu adde mu layini. Omwana bw'omusajja bw'omala okusula naye Alan Cruise ne tusula ffenna mu buliri, tuba twenkana age. Yes. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola fesho ne tukupepeta ka feesi ne kawawera ng'aka bebi. Tusiba n'okukola enviiri mu buli musono, songa mu kukola pedicure ne manicure tuwe kansa. Tusala enviiri mu buli musono, ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian Supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7268 82 93. Tewerabira, saluuni egenda okugyayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo. Ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Kale ku mukutu gwennyini kw'oli Cruise Exclusive, Alan Cruise ge mannya, nyongera obbanirizaako yonna gye musinzidde okubanga ate mutulabira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, oba oli awo naffe bye tukola twomwongera tusiima ne twongeramu ddala amaanyi okubanga ate tubaweereza bulungi nnyo. Tuli pali pali by Africa One Tours and Travel. Bano bagamba nti bakutambuza ensi yonna nga bwe nabategeeza. Omwaka guno tugenda tambula Europe mu December. Tugenda Europe, gwayagala okwegatta ku lugendo lwaffe lwa Europe. Enamba ya Africa One Tours and Travel jyawo mu box wansaawo, gikopeko bakubire otambule naffe ate obulamu bubeere nga butambula bulungi nnyo. Tugenda Spain, Italy ne France, tumaye tukome wano mu ggwanga Uganda. Tambula, kola travel history omulungi, panga bulungi ekintu kibeere nga kiri maridadi sana. Olunaku lwa leero nsinzidde wano ku kasozi Mutundwe. Nalumunye. Nalumunye. Nalumunye estate. Naye nno senga nno nkubuulire omuntu nno lwakuba nti mwe mulabika mwayanguwako. Manyi abantu banyumira nnyo emboozi eno naddala ab'ebulaaya eyo. Mulabika mwe mwayanguwako okujjako eno. Twakoowa bituwogganira. Eno wajjayo mwaka ki? Mazeeyo emyaka giyinza okuba giweza 7. Naye kati wakyagulika ene Nalumunye? Tewakyagulika. Nalinabulamu eri mu miliyoni ennaku zino bali enkaaga oba ensanvu. Naye nno yo ng'eri wabi, naye ennungi eri ewalungi eri mu 8 15. Egenda mu 10. Ya ate mu bbanga ttono bagenda kubanga esusse nawo kuba kati oyo azimba keeti. Oyo azimba supermarket, azimbye n'amayumba emabega, ate waliwo abantu bangi abagenda okuzimbawo. Kati egundi Nalumunye agenda maaso, eyo yonna waggulu abantu bazimbye. Bamumaze ffe twamugula dda, nze nali Makindye. Nga bwomanyi Makindye bwenyuma nanyumirwa neŋŋamba nnina okutambula. Nina okutambula asa atunda. Enkoli mukyala mugezi. Nina okutambula n'enzira wano. Ne wali n'olekawo. Makindye ffe twabeera mu Makindye nnyo. Makindye ekiseera kyatuuka nga poloti ze Makindye ze tulimu ntono. Kaakati nga bw'oyagalako ku poloti engazi oyina kusenvula. Kubanga na wano olaba kati na wano wagazi wadde nga pulogulaamu ya wano yonna tennatambulako n'aka. N'akamu nati ojjo. Wano gw'ogulirawo nga makazi. Makyala. Makyala. Tennatambula. Tennatambulako n'akatono. Ne bwe naaba etambudde. Ene poloti eri 12 oba 25 n'okusoba. 12? 12 ne 10 nga mu bwekityo. Nene? Nene. Kati mweno gye mwaguliranga. Kati mukugeza bw'oba okunywa. Batya nayo. Nze najja wano ggula nze nali nga ndi ku CBS. Kakati nga Jomai abeera wali. Abeera alanga okutukola ettaka.
kati nabagamba nti bafunanga poloti ngosobola okutambula n'ebigere n'ova mu tawuni n'otuuka ewaka ng'eri kumpi nga bambuulira kati ate jomayi yeyandeeta ate saamugula ako aba jomayi we bandeeta saabagula ako nagula ku balala baali baguze kano munaye mukulike muyogeyoge tetukyali mu kukuya na senga naye tujja kutuuka tewali muntu tewali buli kifo ky'oyagala olina okibeeramu ne bw'oba oyagala kati kuddamaki ndi oddayo kuba aliyo abatunda abakooyeeyo amiina tulina esengamira senga mbadde ndudde okulabako buuza ku bantu nkuwulidde ogamba okulambula tonjogerako naffe muntu twala kati olufe ngenda kwogerako naye by the way omukyalo oyo owa Africa one tours and travel ngenda kwogerako naye mutegeeze nti nasenga wange asobobera ku trip oko n'abuulira abakyala kati abalabi baffe mbalamusiza nnyo nembebaza emirimu gyonna gye mutuusaako engalo abasiraamu ne mbagamba ti assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu ate ab'enzikiriza endala ne mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekitiibwa era mbeebaza okubeera ku mukutu guno obutakyusa kalimi ne mwagala Alan Close nnyo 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 namaanyi mu mulaavinga ennyo bwebityo bwe bitambula ate naffe otubuulira ekikyo naffe tukyagale tokyawa byaffe nti olw'okuba tetwagala bibyo tetubimanyi n'olwekyo abalabi baffe mayungano naffe tubawagire byo ebintu bye muyina ebirungi senga assalamu aleikum waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakaatu amulaba omulundi ogusooka bamwita senga Hamida y'omu kwaba abakyala oba oli awo aboogera mu ggwanga wano nga boogera n'abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi nga batutereeza mu mpisa era nga okutwaliza wamu tumuwuliriza ate oba oli awo ayogera ebintu ebirina ensa ne banzikiririzaamu kyensinza ate n'abajjaekyokibawakatonda ekyakatonda kubanga nze katolaba wali nina eddagala lyonna kati naliteeka mu masa ntandiso ddibateerawo kubanga abantu bajja nga azze kunona ebyo Alan by'ayagala ebimufuula omulungi kati ng'abakyala omuntu ayinza okuba nga ye mu buzaale bwe akabisi muyeteekaanoga bulungi sukaali najja naano n'akasukaali n'agenda n'anywako okukakananga emirembe agitereeza okukakananga mukwafu kintu kikwafu alhamdulillah senga sokompera abantu abo ennamba yo before nga tetunatandika oyo akwagala kimanyi abaana bawala bangi bakunoonya buli omu akunoonya lube sokobawo ennamba nga bonna n'abaami abalungi abali eyo abakyawa abakyala n'ogamba abakyala bannemye nga olemeddwa bulemu akuba mmanyi abaami kati muli bangi bamu bajja wano naye mujje wano tujja kuluŋŋamya ate nammwe mutambule mujje wano abakyala abo tubanoonye bulungi tulabe ekyalema kiki ky'obadde ofunamu obuzibu ogwo gwe mulimu gwange ennamba y'essimu eri 0772 478 87 79 0 7 7 2 4 8 9 7 9 yeeyo ate ne 0701 448 79 mu lulimi luno olwaffe lwe twogereramu enooti 7 nooti 1 48 87 79 amiina awo wenyini senga intaneti kwoli ku TikTok byonna kwendi tuyina olutalo lwaffe oluli okwo kwe luli n'endalo nno nyingi na Shakibu bantu bamu bagamba Azali yeyeesiba ku mwana omuto Shakibu mwana muto naye kambuuze kankumalireyo senga ebyo by'oyogera bagamba abaana bagambye Ezali buli omu bakubye Ezali abantu bagamba Zali yeyekwani omwana omuto lwaki amubuuza what do you bring on table kati Shakibu omwana omuto akyayiye obulamu oyagala aleeti ku table abalala ne bagamba Shakibu mwagala nnyo anti abakazi abalina ssente kati buli omu ayogera bibye senga nange natambudde ebigere bino ne ŋŋamba kanzije otubuulire nsobi ki omwana omulenzi gy'akola bw'oba oyagadde ku mukyala alina ku ssente ngaakusina ku myaka oba tubeesonyiwe oba n'abakyala abalina ku ssente abakulu beesonyiwe abaana abato
byata omulalo ne yebuza omwana omuto bamwagala nayo no yebuza era oyo musajja mukulu mukulu era we yatukira okwagala omukyalo omukulu emyaka gy'abakyala batoolako mitoole baba benkana ekisooka nti abalabi baffenze mbeebaza mwena bye muteeseza bingi nnyo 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 tubirabye era ne tubyagala naye nze mbadde nsaba ekintu kimu nti obooba oli mukyala ng'oli muwala muto amabeere gakyayimiridde oba ge tuyita okufukamira manya gajja kugwa bw'oneekwata obubi kademu bw'oba okyali muwala muto nga bwe mubadde muweereza ne bye muyomba ng'amabeere gakyafukamidde twe tuyita okuyimirira okufukamira amabeere oba ge tuyita ag'ebiteeko manya nti bw'oneekwata obubi n'okwogera obubi mukama ayinza okuseeteeza amabeere ago naawe n'olabika bubi n'olwekyo kiki kyenjagala okugyamu ekyo mu bakyala nti mukomye okugeya oba okwogerera bakyala bannammwe tewaliwo myaka gye baagera nti gino bwe ginaabeera kinaana tegiyagale mulenzi wa myaka 22 olondamu baana bo naye abasigadde oyino baagala kyakatonda nekiswaza mu Buganda gwe wano tewali gwe kiswaza kyoyina okumanya nti omulenzi bw'abanga muto tasobodde kuwasa EGA wabaawo obuzibu kwabo abantu abaamulera abaamuwa emikono atambule tuleme kukirwako baamuwa emikono mikyamu kubanga omwana bw'akula nze nange nina abaana oyina omuyiyiza omuvubuka omuto abamu lwaki bawasiza abakyala mwe bemuyita abakulu babadde ne egi yaabwe ne balemu okukwatagana entalo alani toziraba ng'emyaka 18 oba 2 naye nga kye beekola kizibu omulenzi akoowa n'akoowalaavu nga kyowajja okukola okimanyi naye ate mu kifo ky'okukise n'akiri akikkute opima bwendo ebintu mulaavu mulimu ebintu bingi bye tasobola kutangaaza n'olwekyo nze njagala twogere omukyala oba wa myaka 8 oba wa 6 ku wa 18 oba 19 oba 2 tulamule nga tulamula abantu abali mulaavu ekiri yunifoomu tewaliwo kye bakkolera buli kintu kyajja kitegeke omuwala ogamba nti omukazi mukadde nno ezali abakyala bandibadde bamutunuulira na liiso jjoji naliiso linze mutunuulira ne mwegendereza ne mwegomba nti yeekutte bulungi ate naffe atuwaliriza abasomesa okwekwata obulungi okwongera okwekwata obulungi kuuma omutindo abantu bamuvumira mutindo kwabanga myaka gy'asikiriza omulenzi w'emyaka 20 mutindo bamuvumira kulangira mwana atenga yamulabanga mutombu omwana bwomusajja bwomala okusula naye alan cruise ne tusula ffenna mbuliri tuba twenkana age yes ziri numbers ez'emyaka mulimu numbers okubala enamba ezo namba ngakyoyogedde kinenemu zitawaanya bantu numbers zitawaanya bantu kyova olaba nedda wonna abagole nakagenda nga nkiteeka mu puroguramu nenkirowooza teri omuwala omuto bamuwanga musajja mukulu bamuwanga mukadde omuwala omuto bamuwanga mukadde baali bakibaze baali babaze ekintu kyabwe okitegeera okuddira omuwa omuwala omuto baali babaze ekintu kyabwe kaka ate mazungu no tekiriiyo nnyo ne wano tekiriiwo olwakuba nti nno zali mukazi wa kamera ndowooza ajogebwa lwa kamera ogamba nti abalinga zali nga tulina bayitirivu ne temuboogerako olimba mukwanga muno webali bangi bangi abakazi bafubye okwekwata obulungi era bajja kulya keeke paka ate n'abaana abawala abato bafubye nnyo okwetaagula ne beeyayusa bo n'abato bye baagala nabo tebabijjukira balenzi n'abawala buli muntu kyayagala takimanyi n'olwekyo bwe tuba tuli mu mukwano gw'abana abaagalana tube baakisa ku buli sayidi tukkirize nti abo abantu benkana omulenzi tumusaasire nti omukyala ye tannamuzaalamu nze kye mmusabira Shakibu kuzaala muzali
n'ebirala eby'amaanyi ennyo byanabinoonyeza byambuzi. Kubanga senga olutalo kwe lwavudde, olutalo luvaawa. Zali baali beyagana Diamond Platinum muyimbi weye Tanzania. Mumanyi. Omumanyi. Kati bazaala abaana bameka? Babiri. Kati birthday ya omu ku baana baabwe omukulu omuwala Tifa yabaddeyo. So Zari agamba ye teyategedde nti Platinum agenda kuwa surprise muwala we teyabagambye nga ajja. Wabula abadde ayogeranga n'ab'omu nju awo era be baamuwadde ne kkoodi eziyingira mu nju geeti biki. Ye nga Shakibu agamba wakoze birthday n'oyita ne Platinum. Platinum n'ajja ne mubeerawo kuba ebifaananyi bitulaga nga ye Shakibu taliiwo. Aga ii wayise n'abeerawo n'awuliramu ebbuba. Zari ye najja ku social media. Ye yaze ku social media n'asooka awo omulenzi ki toyina kyoteeka ku mmeeza. Toyina nesasulira emmotoka yange, nsasula amafuta, nsasula abaana bange fees, nkola biki, nze mbyekolera bla bla bla. Yabadde mukyamu. Ky'omulenzi ateekako, n'akiggyako n'akisuula. Kati gwawo nkiikirira mulenzi. Ateekako. Ennyumba gy'otaazimba. Ky'ova olaba kuva dda wano mu Buganda. Alan, ennyumba gy'otaazimba. Oyingira gy'owesasulidde nga iyo. Gy'otaazimba. Kumanya nti otekeko swimming pool n'ebirala byonna. Oba oyingira yaaki ng'oli mukwano. Nze Zari ebintu bye bakola n'oyo omulenzi we binteeredde nnyo abantu mu layini ababiraba. Nasooka oluusi obutaagala nnyo saagala nnyo nze kamera wadde nga kamera kwenkolera. Naye ebinnyambye okuwa abalala eky'okuyiga nti abaana abalenzi bafuukidde ddala bazibu ng'oggyeko Shakibu nti ye yalina omukwano ndooza mu muwala. Naye abalenzi abalala bagendera ddala kunyaga balemwa bulemwa. Tebagenda na laavu wadde akatonde n'abo abaagenda nabo basula bubi. Senga okyogedde nnyo. Tokiwumbyewumbye. Sikiwumbyewumbyeko balemwa bulemwa. Naye kati bw'abanga alina omukyala nga ddala gwe mukaayana muyomba nnyo abiteekako madamu n'abiggyako oba laavu gy'amuwa yagimummye. Ebintu ebimu bya mukwano tubaleke bajja kwesettinga. Teyamugambye. Amugamba kuki? Senga. Nze nga bamugamba kuki? Ani? Gwe bba wange. Bayakola n'omukolo. Gwe mwakola omukolo. N'otampanjumu ensula. Kambireko ebimu neesigalizeyo Shakibu. Obeere musajja ama mukulu gwe dda ne mukyalawo mwagalane nga bwe mbadde mwagalana. Bino ebintu bya pate bikyabaawo bijja kubeerawo tebijja kuvaawo kuba abaana we bali. Lwaki yamulangidde ku social media? Ebyo naye ku social media kumadde mu muvumira. Zari yatuleetedde amawulire. Zari takyasobola butabavumira ku media. Kwayina bavumira era naye kwabafunira. Era nammwe kwemubafunira kati gwe naawe totambudde. Teweevuddemu. Banga kiri omaze nga sikulaba. Teweevuddemu n'otambula. Twogere ku luno olugambo. Abaana balenzi beebeereremu na guno omukwano gwa Zari ne munne. Bubaveeko omulenzi yayingirewo omukazi ng'ayina abaana bato abateetaaga kutegeera kavuyo kaabo abaafumbiriganwa n'okwagalana. Tewali mwana amanya nti nzaaliwe mu nnyumba ya gundi n'eya gundi. Osanga abo babbebi bandibadde mu maka amalala agateeredde aga bakolera bigeetaaga. Ne naawe wagenda okwekanga nga maama we yakuzadde. Wayina choice kati n'olwekyo omulenzi yeebeereremu. Bw'aba oli yazze ku mbaga oba okupate n'ono n'abeera naye kyekyo kituufu. Era ne Diamond yakoze ekimugwanira ekimulaga nti musajja ategeera. Yes, abo baana be lwaki bamubbako abaana be? Platinum yakoze kituufu. Kituufu. N'omulala omusajja omulala asobola okukikola bw'aba mukazi yalemera abaana. Gwe naawe bw'ofuna mwaka aganya n'agaana n'okukwata ng'amasimu ga Diamond. Nga bali mu kupepeya n'ono n'ekyo Shakibu takyogerako. Kakati bw'afuna akaaganya n'akolagana n'abali mu nnyumba n'ajja kupata baakoze eki. Baabaana beetaaga ddadi waabwe walabyeko omwana akaaba tebaabadde happy.
ne mama tiyamaze nayingira mu ekyo kirungu ekinzaali nekinoga bulungi mukama abawe omukisa. Buzibu ki nga tuvudde ku Shakibu yekka, buzibu ki bw'oyolekera omuntu ayingira relationship nga mulimu abaana? Tewali buzibu, olina kugumira by'ogenzeemu, ndowooza osookera gguma kuba gy'oba olaga oba olabayo, nekyoba otwala oba okiraba, ne basajja banno b'ovuganya nabo oba obalaba, ate abantu abaawukana mu mukwano tebaba na nsonga nnyo y'amaanyi ya simba. Hey. Tebaba na nsonga ya simba, wabula omukazi yakuyamba n'akyawa omusajja. Niyo omukazi bw'atakyawa musajja, oyinza okusanga nga teri musajja yali akyaye mukazi gwe yali ayagadde, amukyawa ttayimu eyo. Bwe yeetooloola ne bennyonnyola bulungi, baba basobola okwennyonnyola nga ne be bennyonnyola babimanyi ne baddiŋŋana. N'olwekyo Shakibu ama avemu ebyo ebintu abamidiya bakumamu omuliro. Gusigaza mukazi wo nga bwe wamwagala bw'ali, era ebyo wamwagala abaana abalina siga nti yabakweka, wamwagalira ku kamera era kwe mukyalira naffe kwe tuli. Mugende ate nakkiriza n'omukuba n'embaga. Naye ng'abalenzi balina okumanya teri mugagga musiru. Buli lw'ogende ew'omugagga omanya. Gabanga mazina ga nkima. Nga toyagala mikira gikooneko toyingira. Senga tokoogera bw'otyo naawe. Ate nkoogere ntya? Teri ki? Teri mugagga musiru. Ne bw'okisangawo nga kiddovera kimala ne kiyenga ssente bwe zaakisangaawo. Tomanyi oba zikomye okwo musango oba zinaamusango obuddako. Wadde nga gwe tuyita omugagga yo yazikuumi. Naye mukama ono mukatonda gwe nsinza, n'awaalani gw'osinza, n'abalala gwe basinza, buli muntu amuwa ssente. Naye ekikufuula ow'amaanyi enkozesa yaazo. Ate n'amuwa n'obulamu. Buli n'ebirungo byonna n'abimuwa, nabyo n'akuwa enkozesa yaabyo. Bw'abanga omuwala zali yeekutte bulungi, nga nammwe mwenna muyaayanira kuwasa zali, tumubale nti kati ali mu eji ya 18. Ne bana abamuvuma bayaayaana abawase. Ate kati zali yabakola ki? Alabika bulungi, buli muntu ayagala kirungi. Kintu eky'ebbeeyi bakinoonya. Nalizeemu ne mutunulako. Naye ye zali alabika bulungi. Yeekwata bulungi, mwagala nnyo. Njagala n'abakyala balabalabire ku ye beekwate bulungi. Mubukadde teri ya waadi. Nesinga omanya ekintu ekisinga okunneewuunyisa. Njagala nnyonnyola ekintu kino kuba nze kyannema okutegeera. Abakazi bagamba oba bw'osanga abakyala mu nsi yonna bagamba always abakyala mwewagire, always abakyala mwebeererewo, always abakyala ate tubeere financially independent according ku bakyala bonge bakola ki nga bwe bagamba omukyala weekolere ssente zo, tukoye abaami otujooga ebiki. Naye ate ensonga bw'eti bw'ejjanga eya zali nga zali ayogedde ate abakyala bangi babadde so against zali. Kanneebuza okwogera kwammwe kwe muba mutegeeza kubaawa financially stable? Nedda, kati waliyo abakyala abakulu abasinga ne zali naye nga nabo beetaaga abalenzi abato okubafuna. Ngasinga zali nga neetaaga nganze. Ngakwetaaga, yes. Nganze wendi wano senga? Yes. Era ngakwetaaga. Ngakwagala mu mukwano. Ya. Oyaba yagala kunsaddaaka senga. Ate mmwe abo n'abasajja abakadde nabo tubasanga. Nga naye yeetaaga muwala muto. Kyokka ate ng'omuvubuka n'atali Shakibu n'abalala nga ye ayagala muntu akuze, awulira ng'omukwano gwaguyina agwewulira, ayagala gugabana n'akitegeera so tayagala wakuyiiya. Kubanga abawala ate olwo batumuwadde za nviiri oyinza obutalya. Kati bw'oba osinkanye zali ng'obeeza enviiri weeziri oba teziriwo, ggwe weeriira emmere yo n'okkuta. Kabi ki omwana k'aba asanze? Bino ppate ey'olunaku olumu eyawedde nedda. Kyogamba teyinza okugyawo omukwano gw'abaagalana? Tekisoboka. Ate tugambe ebyawula abantu ba butono. Buba butono naye tekisoboka bano kubaawula. Lwakuba otaluba lwania midiya baddiŋŋanye nadda. Ffe tukye tuli ku byaffe. Kugaziya kugaziya naye nga kye tugaziya baakiwumbyewumbye dda bannyinikyo. Mukwano guba gw'abantu abo babiri. Ababiri babibiri ebigambo. Kikyogamba muwalawo ne mutabani wo zali ne Shakibu
Njezali mwebaza bwebaza ne muganti kale obekyo kyabadde ofuna bobudabudda Shakibu ngomuzeeyo nga muntu andikwa bwe wamufuna muyine kwe mubadde mutambulira ane Shakibu ne mubuulira ne muganzali wamusanga n'abaana saabo bokka n'abalala oyina okuba nti gapu z'abaana singa ziba zikuyingiddemu weewoma neewome gwe n'okola ate ebirala ebiddako n'olindirira mukwano gw'okumwaniriza na kumuwero kaminga n'okwagala abaana bazzali tewali kirala tewali kirala kwagala baana kubanga Shakibu ajja bafunamu omuwala bw'aba afumbirwa Shakibu oli taata ekkanzu ogifuna na buli kimu okifuna oli taata w'abaana toboola baana ba mukazi baagale abaana abantu b'ensi baveeko abantu b'ensi abaekyatulumye mulangira mu public kibaluma mmwe baani ekyo ke kajanja akanene gundi we alani weebeereremu guli omukwano tewagutandika si gw'ogusazaamu ekyakulumye ki nze nange senaze omukazi nanangira mu public ntabukamu ayi balangidde bameka bangi nyabasajja babalangidde ne baguba n'atavaayo wadde abakazi abalina sente batulangira omukazi ng'omusajja bw'aba ne sente omukazi yabeerawo kuweebwa so si kuwa musajja omukazi ne bw'oba nze ne bwe mba n'akawumbi ssebo tolowooza nti ojja kujja ewange mboze wa midamu bakuwa emmere olye olina okuteekawo ekinusu kyekyo ekyengege ekikyo kye tulina okulya akawumbi ka mida taagala obuze n'amakubo ge kakutte oyo ye mukazi oligino mukazi tebatulagangako n'eri katonda tetuliimu tuliisa abasajja abatuwasa wabula abasajja balina okutuliisa paka kuwulira bubi nga batuliisa obaalani owasa oba towasa gw'omanyi senga leero kikubi okiza saidi yammwe sikiziza yaffe n'ey'abasajja mbadde njiwagira gweoddeko nga nnaakubye nti Shakibu yawasizaaki omukazi omukulu bikimu nvunaana sina musango gwe muvunaana maanyi go ge gakuwa ekyokukola mutwe gwe ye kapito yo maanyi n'amaanyi n'omutwe maanyi ki mangi ag'enjawulo hey. Gw'oyinza okuddaawo oyinza okuwanika enkumbi otemu olwazi nga tolina maanyi kakulu nnyako senga Shakibu musajja w'amaanyi yekkiririzaamu ate kati bangi abali abakazi bangi abaaswami awo abagambye ffe tetusobola kulangira Shakibu era tetulinafunye emmesege jjo kati Shakibu yakoze ki bwe tufuna abavubuka abato nga baagala bakadde nga balinga Shakibu nze mbeebaliza Mukama Katonda kuba abakyala abakulu nga baagala abaami obufumbo obumu bwayonooneka abamu babbaabwe baabafaako babeere ku ki kubanga olaavu bwongo magezi mulwaki mwagala nga gwogayina ne mukyalawo ng'ate ennyumba endala tebalina magezi nze ndi musomesa mu kino ndi mukugu life coach nanti tetwagala tulange sengeka obulamu bwo senga omuntu bw'ojja n'osangala ne cruise ne mweyagala n'ogamba nti alani cruise muvubuka muto naye mwagala neggwala ne cruise w'ojjira wane waamida akantu nonnangira w'ojjira wane waamida bw'oba nga akantu k'okoze oyagala kundabisa sooka n'enjuwaawo ebikuluma n'obeera ne speed governor bw'ojja waamida jangu ng'oweddeyo ng'okkiriza nti waliyo abaana waliyo biki waliyo ebintu bingi waliyo n'abaana abampita ssenga ng'oluusi banyirira n'okusinga amida naye nga nabo ojja kubeera so osigale n'omukadde gwekiira kitono ekyo bw'oliraana omulungi olaba omulungi ddala sayizi yo nnamba yo naye batufuna abalinga Shakibu nze mwebaliza Katonda musabira birungi byereera ku kantu katono tekabaawula mugende mu maaso tugendawo mulamu katono nnyo tugende mu bulango bwabakamafu bwe tukomawo tukyeyongere ne ssenga Amida mu kitundu ekiddako njagala kubuuza ssenga buzibu ki bwe twolekedde ng'abavubuka oba atuwe ku magezi bw'oba ogenda okudeetinga oba ng'oyagala kufuna mukyala akusingako kati kyangu nnyo okuvuga emmotoka y'ekirooto kyo mu kika kyonna ku miwendo egisoboka ate ku kibanja mpola Success Motors tutunda emmotoka empya n'enkadde gulawo buguza akawunti naffe n'emitwalo 5 zokka mujje wano tutunda emmotoka ku kibanja mpola jangu ogulirawo akawunti n'emitwalo 5 gwe munnayuganda yenna
wevugire motoka. Osasulire motoka yo kukibanja mpola. Nawe aline motoka ngwegalo kukyusizamu. Gireete tukuwemu endala. Success Motors. Tusangwa Kyamogo ku Ginger Road. Okumpi ne bondi ya coin. Okulira na Pepsi Cola. Ne tabye ddala ekyali wajjala. Esimu. Note musanvu note note. Emubiri note. Mukaga musanvu note. Ne note musanvu munana nya. Mwenda mwenda satu. Biri note biri. Noti musanvu, noti musanvu, musanvu, munana musanvu, mukaga tano noti. Oba, noti musanvu, munana emu, munana emu, munana, nyenye satu. Success Motors, walk in, drive out. Senga. Wanchi. Ishinja kujoko vili. Kubanga according submission, nijotu wade waliye mavega. Omuntu wewu, nya senga. Nafe tutiamu kukatana tutantuzo kutia. Soko tuwabule mugwe nga senga. Omuwala agendo kwagala omusajja omukulu. Alindi yeteketeka ate bichibi ayino kubanga alindi lila masawo. Nomuvubuka agendo kwagala omukazi omukulu. Nga ina mwaka senteke. Ngomuvubuka toinam bichibi oyino kulindira masawo. Bakati mwembuti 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 mwembuti. Kavi ntubitono. Mvubu kakati boya galo mchala. Nga yeye aina sente nga gweto ina nga atera mkulu. Omanya aba ina aba ana aba ina aba exibe. Bota manyo ruso babo omanyi. Nga ba amanyi. Kwa to sula kunga amanti exi wazari. Nono mwano wafe Shakibu exi ya singa amanyi. Ochitegede. Musajja wa amanyi. Bibi nobi yetegekeda. Omwana w'obulenzi buli lw'olemwa n'ofuuka oba luuzi oba lw'oyagala n'oyagala ekisusse kuba tetugamba nti abaagala abantu abavubuka abaagala abakazi abakulu bonna baba baalemwa mulimu ayagala nga ye kyayagala ayagala muntu mukulu nga tayagala mwana naye mbu lw'osinkananga omuntu omukulu nga entalo zaalwanye nnyingi omanya nti ono ngenze kuyamba kaawonawo. Obanga agenze okuyamba kaawonawo baagenze mu balefuji. Omukulu aba alwanye ekimala. Nolwekyo omulenzi obeera mu Samaria mulungi, ng'oli musaasizi, ng'ojja muwalaavu we yeetaagisiza, ate n'obuyambi obulala bwe buba buzze bwonna obumuwe. Nga tewali kwesigama eno n'eri, sikutambulira ku njegere z'abantu, nga bwe wagenda bw'olina okuyamba. So sikuyambira ku bigambo bambuulidde nawulidde. Kuba tosobola kwagala mukyala mukulu nga zali n'omubuuliriza nti walazeewa oba n'omubuuza nti ogenda wa. Ye lwaki ngaze mwami maka. Anti bw'obanga buli mwami maka olina kuzimba nnyumba yo n'omuteekamu. Waliwo enjawulo wakati w'omulenzi omuto nga mugagga n'ayagala omukyala omukulu n'omulenzi omuto nga ayina ezo zimubeezaawo buddaalidaali. Abo bombi tebafaanagana. Kati platinum mulenzi muto. Naye mugagga. Naye mugagga ayagala. Yato wa oda nebeerawo. Nebobo wa mwagadde ddi. Nebo ayagala omukazi ow'ekinaana. Asobola omulagira kuba powers eziragira omukazi azirina. Namugaye motoka njagala kulaba mweno ngira agitaddewo. Njagala genda mu nsi eno nga yagenze n'anoonya visa. Nibakuletera passport ne motoke kutwala ku airport n'ogenda. Njagala kusula mu eno woteri nga ajisobola. Negwe baba bakyakusuza mu woteri. Nibakusalirawo nga ate omukazi gwandi nyonyeza passport yaginoonya. Amateeka gabe matono. Awo toyingira nnyo munda tosobola. Oba nabo batufuna nga balina bye baagala tukozesa. Tebabafuna nga balina bwebeera mukazi nze ndi mukazi ayogera naawe. Otuuka obutonde bwongo ino weetaaga omusajja. Ng'oggyeeko ebirala byonna mu nsi nga weetaaga obeere n'omusajja. Mukama gw'aba aleeseyo oyo. Lwaki oba onkozesa emirimu? Ate bakozesa emirimu yakozesa, bw'ogyanga emirimu ky'ogamba nti abasajja abatafumba mmere wakati batusasulira abakozi. Abasajja abatooza tebatugulira ebimashini ezooza. Tebabamanyidde nabo basuga mami basooka kumanyirwa abasajja nga mmwe mu myaka gyammwe. Omusanga mukoowu kyeggambye olinga ayambye kaawonawo. Senga omukazi n'ayozesa omwana w'abandi. Tamwoza kwozesa.
mulavu mulimu ebintu bingi n'abalala bonna byatabagamba mulavu ekintu kyebayita lavu kyensomesaako ne bwolaba mpita abantu bajje mulavu mulimu ebintu bingi mulimu okunaaza mulimu okweweeka mulimu okukolaki mulimu okweyoleza buli kintu kyonna ky'omanyi mulavu mwekiri n'olwokuba bino byakwerabisanga bano bali ku kamera ababikola n'okusinga bo bangi nnyo ne tebali ku kamera omwana navugako emotoka yo najitna emotoka ovuga yange anti avuga ulira avuga emotoka ate natunula ebbali n'ebbali oyo bwato tabata tunula bbali n'ebbali ng'emotoka mwatudde siiye erisa ayina diteka kunnamukadde we yekka ogambye otya avuga emotoka ng'ovuze emotoka nga siiyo nga mami yakuvuga nga mami yakuwadde nga ya mami ebbali n'ebbali oba otunulirayo ki ennaku erimu musajja okufumbirwa nnene mba musajja senga gwangamba ku nnaku eyo ennaku eri ku musajja okufumbirwa nnene osooka kusiba kajanja ko n'olugezigezi ne famire yo n'obisiba akagugu n'okawanika wali ebbali musiringi waggulu awo n'ofumbirwa ennaku eri mu bufumbo nga bwekuba abakazi bwekuba abasajja aye okitegedde kuba gwe wandibadde roodi n'ogasenga amida wano nkuganye tojja genda olengera bwonsanga nga nagenze dda kuba n'ezo ŋŋamba ŋŋende sigompa amafuta nkugambako obugambi nti kati ŋŋenze ku mukolo wali naye nga ne bwoŋŋaana ŋŋenda ne bwoŋŋaana ŋŋenda ompa amafuta ongulira lugoye lwa mikolo ebintu ebimu byewuunyisa kasooli musajja obimanyi banayinze namukwano gwange senga yaŋŋamba bamwozesa engoye bamwozesa obuwaliya tebabumwozesa yabweyozesanga naye okwagala okukuuma eddyalye nga litebenkedde bulungi mulebagaokutulimba nze gwolaba wano mbadde mu bufumbo ne mu maka ate nga nkyalimu nebye sinnakola biti njagala emisomo gyonna Alan Cruise nga gurupu yo yokka kati wentandise onoonyeza abantu saagala bangi ne bonoonyeza amakumi aga nja kuleeterako mukwano gwange bamuyita Chikeni Chikeni yaŋŋamba afumbye mu maliya muvubuka afumba mu maliya n'agenda n'abakazi ambuli mubuulire bw'ofuuka ow'ebbeeyi nga te tolina wadde koyini omusajja ng'ofumba ew'omukazi ng'ofuuse ow'ebbeeyi ng'omukazi wadde yakututte kufumba osobola okufuuka ow'ebbeeyi naye nga tolina wadde ekinusu n'ekimu mu nsawo ng'era afukamira awo n'agamba hane oba kino tokyagala sijja kikola naye nga tolina wadde ekinusu n'eki akadagala mwe mama zaasina ddagala nze enkola yange ey'obwongo obwongo bwange bulamu nnyo ebintu ebikwata ku bantu kwennyini mbimanyi kyekirungi era sikusabira ofumbirwe k'oba nga owasizza mukazi wa kinaana wasowa ekinaana kyo nga gw'osazeewo naye omukazi takakutandanga n'akutwala mu nju ye mw'oba osula nze nalina mukwano gwange ne bamukubira essimu nga tuli eyo tuzannyamu kaludo twanyuse dda tuli wange omukazi n'amukola n'amubuuza kansuubira essaawa z'okuyingira wano ozimanyi yali tazimanyi abambi nadduka emisinde yali azimanyi yali azimanyi era bufumbo tebubwo si bubwo Alan tobwongerangamu kintu kyonna ojja kufuuka mulabe w'abo abantu ababiri yali amanyi essaawa ng'era baazikkiriziganya naye abavubuka baluno bamanyiira nnyo bwe bafunayo babafunayo abamanyiira nze nganze aludde mu nsonga z'amaka mbeera happy ennyo bamanyiira nnyo abavubuka abatono abasajja omanyi nti abasajja bangi abakazi abalungi babasuula mu busero omusajja nno seba ajooga tolaba abo kati ebyo n'oyo ekimuluma baabadde basajja babiri ate oli tajooga akozesa kikye mu luganda bagamba omuggo guba gwa natema teguba gwa nalonda oli yadde akozesa muggo gwe naffe tujooga abasajja labu samawaati allahu akbar teri ajooga nga musajja neki kye bayita okujooga sengowa kwe kubeera ng'oteeka omukazi gw'oyagala oba mukwano gwo ku sikuriini ng'okimanyi nti kikosa mukwano gwo gw'oli naye
omusajja akuwasa ng'oli mukulu akimanyi era nga n'abawala abaleseeyo n'atandika okukola ebintu ebikulabisa nti gwe emyaka gyo oli mu speya nkuyamba buyambi okwagala nze tondaba nze tonyamba nze nkuze sikiriza kunyamba njagala kufuna kyenkoleredde n'akulaga nti akuyamba buyambi mu bantu nga babalaba bwe mudda eri ebbali n'afukamira n'akola kyebiri mu mukwano obimanyi eyo mu bisenge mu mayumba bafukamira lwakuba kamera tuziggyamu n'otayagala ziraga ebintu biri eyo munda abakazi bakaaba n'abasajja bakaaba ku bye yakkoze laavu kintu kirala kyanyukuta nnya katujjukira nti obufumbo si laavu yes obufumbo kintu kirala kati zali ne noono omwana baava mu laavu baagwa mu laavu ne baginyuka ne baginyuka ne basalawo bewase bayingiremu oba second phase oba third oba fourth ne bagiyingira obufumbo si laavu obufumbo okubaamu laavu ng'omukazi yagitaddemu omukazi bw'atateeka laavu mu bufumbo togenda gisangamu era bonna bali mu kubonaabona mbayita bajje tulabe ekyokukola bagaana ali omusajja akulera nga kwana n'akuweeka n'akuliisiza ku buli kintu kyonna jjukira bw'oyingira mu nnyumba ye bwe ppa ng'oba ogenda bisasulira gw'ofukamira ku maviivi ate yaalye so wano bwe yali akwana yafukamiranga gwe n'olya anti nkubuulidde kati bw'oba omanyi nti ezo zempisa ekyo bwe kityo bwe kiri era kyova olaba titulumwa nnyo abalenzi n'afumbirwa omukazi nga talinaawo kantu kake konna kakozeewo akamutegeeza nti oyo yeye nga nekkovu likusinga lireka omukululo we litambula naye omuntu gwalan cruz obeera otya mu nsi n'otaleka mukululo w'oyise kwe kufumbirwa omukazi n'ogwerayo era naawe baba bagga oba omanyanga bano abafumbirwa abajja n'obuveera naawe ofulumanga bw'oli ate ofuluma naki nze ola omukazi eyankubidde essenga ali eyo mu amerika alo program gye nataddeyo ejjo ya mukwano gwange bamuta tomiri twali tunyumya nga tomiri naye ayogera ali kusaidi ya zali omukazi oyo yaŋŋambye nze sijja kukulima ndi mukazi mukulu naye naŋŋamba alani nze najjako omuvubuka e Kampala nga muto nga mwagala ne muleeta wano ku amerika omuvubuka yammanyiira saawa zino simulina naŋŋamba nze ndi kusaidi ya zali oba yamulangidde amulangire omuneddo omuvubuka omukazi omuvubuka yalwa nawo omuvubuka oyo seba asobola okutuuka ewaka n'alonda mwabonabo bategedde atuuka ewaka n'alonda ne mu baana bo wano na wano babaddewo nnyo ne famiry enzimanyi nga nze namuleeta n'ayagala muwala wange oba muzukulu wange ne banjonyesa yes n'otuuka n'omugoba mu nnyumba omwo n'alemeramu kubanga alabanga n'oli omwana waali paati y'ennyumba ate nga kituufu alabanga omwana kubanga bw'ozimba ennyumba omuvubuka otuuka omugoba nga wamwagala n'atuuka mu nnyumba omulenzi omuto kati ndikwoli omukyala wa amerika n'otuuka omugoba nga n'alonda mu baana bo oba bazzukulu bo oba abaana bo n'amwagala n'amuwalaavu ey'emyaka gye kaakati n'otuuka okwagala afulume nga takyafuluma naye nga gwe yamuleeta taggasa ebyo bingi nnyo n'olwekyo bwolengera nga bo beerangira ne bakuba tooki mu bantu bangi ebituufu ne bivaayo ate n'omulala ali en' ebbali n'afuna kwatambulira abavubuka bajooga infact sina abavubuka abasajja bonna abasajja engeri mukama gye yali abawa ekintu kyabwe kye balagajjalidde obulagajjalizi ne tukisika ekyokukola ti omusajja yalina okukolerera omukazi bwe baakiragajjalira ne batukunya ng'akuleka mu nnyumba nga toyina mmere toyina mata g'abaana tewali sukulu fiizi z'abaana n'akugamba ye tayina ssente kubanga oli mu nnyumba nga te yakomawo ye mwami tayina ssente nga tayina ng'era tayina naye nga gw'oyina emikono n'amagulu n'obwongo ne tufuluma wabweru abasajja bajja kyasimula
kino kikyali kyazzali n'oyo mwana ke kantu akatini ennyo akatalabika akasirikitu akaakamogoka ku kizibu ekyo. Ebbanga omu Alan bwonna aba tuwekkiririzaamu nti oli Alan musajja olina okulabirira abakazi oba kikumi oba bibiri oba bina nga Bayibuli abamu bwetulaga balina abangi. Togenda ku Mukama tajja kugabirira kintu kyowetaaga okijonyesezeemu abantu abalala. Kyovulamanzi bwe nakkiriza nti Mukama yagaba ate agwe tusaba w'amaanyi ne bwakuwa Uganda enasigala kyagaba kirina nezira ku Mukama n'abakazi bonna abatulaba n'abawala abato musinze nnyo Katonda kola ebintu mu makubo ga Katonda togenda kwejjusa. Kuba mu Katonda temuliimu nti bw'olitwala omukazi omukadde ku kyaki kwekereziya erubaga oba wannamirembe oba kibuli tebaabagatte. Bo balinze bafumbo bafumbiriganwa tebakirinaako kkoozi. Kaakati mu abantu obuntu kibalumirawa nga ne Katonda takiraga nti kifu. Esi mugasi akanu kankwanjulya emamiga gyekisi abakola emiramu education ga gyekisi zonna mu Uganda balina tabulesi z'abaana zonna mu bikanga samusyanga apo oligimo ate nga balina n'esiina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bagisi z'abaana botozi konteina ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri oligino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall eduka li PA 11 ate ngosobola bakubira ku 0703 699 904 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. Omusajja awasa omuwala wano omuto kiri wano wange ensonga zonna zonna bazireeta wano n'awasa omwana w'abandi baatabuse na mukazi we obudde butono bw'omukazi wa bbeeyi n'asala n'agenda UK n'afuna passport ne bw'agenda e Nairobi. Kati omwami awo n'apapiriza okkuba oli eyanobyemu n'awasa omuwala. Omuwala n'atandikira mu peyini y'ebizibu eyo ng'omuwala tetayagalwangako wabula omwana mulenzi gwe Alan omuleese kkubisa mukazi wo nti bwano bw'osobola okufuna omulala. Can you imagine? Abaana bafe abagoyebwa mu obwo obufumbo awo wakati abawala bayitirivu. Kati uba ogamba zono zali nono osakibwa omuntu omu nga wali enkuyanja n'enkuyanja eri mu kubonaabona lw'abalenzi. Abalenzi nabo bafunayo omuggo ogubakuba ne gubatereeza mu layini abadde bawungawunga ne badde engulu kitujja kutambula bulungi eggwanga bye lyetaaga bye lyetaaga mpulukutu za musota. Omusajja ajja n'agamba n'omukazi wange ye maama w'abaana najja ne beyinaobasanga mu ddiiro nga beeriiriddeko awo ebisoboka okuliibwa mu ddiiro nga gw'oli mu kisenge eri otegeko bakyayi ne kyayi n'ojula omweyiira n'emmere n'ojula ogyesiiga wabula bulijjo odduka ojja bojamidala nga abakazi bonna babawasizaako naye nga siggwa ate takyawudde. Abakazi abalemeddwa be bamenya emitima ne bagikunya abasajja ne bagisalanga keeki bayitirivu. Kino ekintu mukwano kinze omukwano nze ku lwange bw'ogumbuuza nkugamba bulumi siina kirala. Kwefiiriza bulumi. Love pain. Nate batugamba love is a beautiful thing. No. Beautiful things yakijjawa. Ne bw'oba nkwagala bwagazi Alan ng'onyingidde mu laavu oluvira bweto omutima gukuluma n'owulira nga gukukuba essimu n'ogikwatako mukubira simukubira mukubira simukubira eyo ye beautiful. Ekyo kyekintu ekiri beautiful ky'owaana bw'olaba ebirungi obiraba mu ngeri eyo n'owulira nze mbadde ndi mu laavu nsobola ogibeeramu era laavu ngimanyi. N'owulira ng'olinga yeekutudde mungeri ebitundu birala eno birala. N'owulira omwagalwawo wabweru tonnamulaba ng'owulira omutima gukuba ng'owulira ng'atambula jja. Emmere n'ekulema ng'owulira atambula jja. Wabula najja nakuba igino. N'agamba lwaki teweebaka? Wabadde oyina okwebaka kuba nzaalani nsobola okudda omwenda oba ekkumi. Omanyi abalimu ekyo? Obamanyi obungi? Ekyo kigambo love love pain. Oyesengamida life coach
senga ateba echo bakiita obulumi nokunyumirwa echo muzanyo gwabalala echo kirala nze nyina kimu nyina kimu eranze ngabwe mbaga anti mu love nyina wanuwe yeriwa sibana litani hey wanuwe yebetya bwonsobya ne nfulume walani litani yokudda nedda senga tawusumese zambubi ngate mwabana bajja wana atine mbabuna gaddayo nkubulire waliwo gwogamba ddayo waliwo gwe ngamba anti toddayo atera kyovola bangamba abakyala timujje nye wasenga amida nga tonnesala okufuluma nze saagala afulumye mu bufumbo kubaffe ne waffe temuli mukunoba kyovola tojja kusanga mwana waffe ne bwoba omuwasiza wano ngaasibe ngalagala bwezeze emigugumbu nanoba yajja kukwata mu engoye zasobola zatambula nazo tagenda kusiba bintu byalani n'abano bawuza mbu yasibye ebintu tivizinezi ebinsuti azitwalibwa ebintu nabyo aba yeemenya yeetulugunya enjumba yagala kufulumamu ng'oyo aze bulungi obuliri byonna obitegese n'ofulumamu n'ogenda abalala ne batandikira awo laavu teyagala bintu byonna ekigambo kye bayita laavu bulumi eriggwa agirimu eriggwa agitandika eriggwa agisuubira senga olina akantu k'oyogedde ate nga katuufu bana eraavu eruma eruma kyovola aba nti eddagala lyonna lyennina eryabaagalana lyonna buli lyonna lyentabula kalibe ly'abasajja lirimu okugyamu peyini nze natandika ku ddagala lyange ne ndinywa ne mpona obulumi bwa buli kintu kyonna kati ero nditunda lw'ekyo okusinga si bino nti amazzi onyweko amazzi wota wota obeere wa mu lutobazi kituufu ojja kubeeramu naye nga n'obulumi toyina kubanga laavu peyini abantu ekisayisayi kikwata ne mumutima gwabwe nga beddagala nze n'ajulika n'afa nga tebyafiiridde sina bituufu alan niwayogedde n'omuntu nga nze senga amida ne tubaako tomanyi amaaso gasigalira laavu tesi yakukwana nti okwana myaka kkumi olaba omuntu gw'oludde ng'omulaba emyaka amakumi aga n'omufunamu laavu n'oddayo eka n'oteebaka oyo ye laavu bwe bulumi bwe nkugambye kati n'oli omulala abadde akwagala n'akulaba n'akulandula n'avuma mukazi tasaana oyo malaaya omanyi buli mukazi alina bw'ayita mujja malaaya biki biki ajja kuleeta endwadde buli mukazi mujja ajja y'aleeta endwadde noono aliwo azireeta naye ye tazikkiriza kati awo n'olaba mbeera n'etandikira awo n'olwekyo ekitegeeza senga naffe bye tubakola bingi nnyo okusinga bingi nnyo batukozeeyako ne tupapala abasajja naye ng'ebikolebwa abasajja bye bakoze abakazi obimanyi obungi waliwo n'omukazi atali ddamu kusemberera musajja yenna nga yamukyawa nga tewali nsonga naye omusajja gwe yayagala yamukunya omutima ne yeesiiringa ng'ate laavu kwe kumanya n'okutegeera ne takyabyeguya n'olwekyo bino ebintu tubikole wadde ojja kukwata baali mu kwagalana mu kamera ne naawe manya nti singa abadde bakwata nze mu butuufu kino nedda naye omuntu alina abaana be yabazaala musajja abaana abatalina bakulu byana ebito ogamba otya nti ate balina okunyonnyola ennyo nti ono yajja nga naawe okimanyi ne bwandibadde gwe alan nga gwe gwe nazaalamu omwana neŋŋaana n'okubulya batabani bange nti nazaala mwalani omwana okimanyi nti olwala nsobola okufuna olubuto n'ensirika nalwo nesibako gwe nnyonnyola nti gundi namuzaddemu omwana n'otuuka ekiseera alani n'oyiiya n'oleeta n'abaana abafaanagana ono bali mu egiemu okulaga nti omwana wa senga amida wange kaakati yo ate omwana ono gwe tutulugunya gwe ŋŋaana okulaga kitaawe ebyo yabirimu yazaalibwa kulaba ebyo n'olwekyalani bino byonna tubikole abali mu mukwano eyo gye muli bagamba nti nga babuulirira omwana waboobwe nga naawe omunaku okutwokola ki mwagalane mu laavu neemukole biriyo gwe omukazi toyagala musajja bwagazi naye manya okuba n'omusajja kikuyamba ki olwaleero kyekiri ewasenga Hamida ky'omufunamu kyekimukubeeza naye bw'otuuka ewaalani tunula alani kyakoze obulungi ennyo amaaso go gateeke ku ekyo ebirala bireke mukama kuwa obufumbo obulungi.
Tusobola okweyagala n'omukazi nga mukulu netwalize ebbanga. Bangi nnyo abeeyagala batutte emyaka mingi ze bukyanzi gya Kampala. Nga bavubuka bato? Muvubuka muto, yalina muto kati musajja mukulu. Naye nga yayagala omukyala mukulu nga baagalanye okwagala n'okulungi. Onga bw'ogamba nti mbadde n'enkalamata n'olina mpaka girasika amazzi. Tebazaala, balwawo. Ate era mulimu omukazi gw'oyagala nga tosaba mwana. Kati mba nazaalayo bweru. Gw'omanya bw'oyiiya ate nakyo oyina kigamba nze gwe wawasa. Kiringa omuntu okubuuza nti singa nkwagala oyina abaana bameka, oyagala baana bange. Uyagala nze gw'oyagala nzuno. Ebirale by'abaana n'abalala bireke ebbali. Eyo ye laavu. Sibuuza. Osobola okubuuza naye bw'obibuuza bw'obimanya ne bikuyamba ki? Bikwongerako ettaffaali n'ofuuka w'amaanyi oba ne bikuggyako amaanyi. Bigasa ki? Kibanga kwagala mukazi n'omwagala mulaavu era n'obuuza emyaka emeka, emyaka giba gigasiza ki? Numbers niyo omukazi oba wamulabye mulaavu n'omusiima. Genda mu maaso n'ekyo kiwawulidde. Ekirimu ky'olina okukebeza musaayi n'ebirala obuuza byaki. Singa leero okammaze bambi. Nze obwedda manyi ogenda kugamba bambi abavubuka abato bambi mulabye bambi naye baaba. Abavubuka abato balabye ki abatakyayagala kuwasa abamalidde mwanyi gaabwe mu kufumbirwa na bano be bandiwasizza babalinze bakaddiwe ate ndoza bajja kugenda okubawasa ate nga bo tebabaagala abavubuka bakaddi. Kubanga mulimu ne ejiwootuuka nga toyagala musajja mukadde. Akavuko kwagala obbawasa. Anti banafu. Tebaagala kukola. Tebaagala kukola. Ate be baagala okukola baagala mirimu miyonjo, emirimu emikyafu egivaamu ssente tebagyagala. Ate abavubuka basireyinga nga bamadhale, ayagala mulimu gumusanga awo, agukole. Ng'atudde mmotoka ennungi nga ne buli lw'oba olina ssente z'onoonya olina bye weeresa. Ate oyina byosoosowaza. Buli lw'oba onoonya essente oyina by'owummuza, okyusa ffe abakazi ng'onoonya ssente, okyusa fasoni z'engoye, ebingi ng'onoonya ssente ebikola change biba bingi n'osobola okutambula. Abavubuka ba luno baagala kwambala bulungi ate mu kamwa kaabwe boogera bubi. Balina olulimi olukyafu, baluvudde ku ssomero bawa. Abavubuka enjogera gye boogeramu temukuyambisa. Omuyamba lwakumwagala nnyo n'ogamba ono omuvubuka kale kamwagalira awo nga bw'ali. Naye enjogera eyogerwa eringa n'ey'abakazi. Omukazi abaana abawala bonna be tulina kati mu ggwanga tebamanyi kigambo kye bagamba mukwano gwo na kye batamugamba. Buli kigambo ekiri ku nsi amanyi ya kigamba boyfriend wo babbaawe. Kati katumanywera ali awo. Kikyotegeeza ssenga. Bwe tufumbiriganwa nga tufumbiriganudde wano nze kye mbuulira abafumbo. Waliwo ebigambo by'otagamba musajja. Okugeza. Ne bwe mba sigezezza bwe njogera bwento buli omu akimanyi. Kakati n'omanya nti ebyo tojja bimugamba. Nga ne bw'oba obimugambye ayinza obutakijja ku mutima obutakyerabira. Waliwo by'otawabula bbaawo wadde ng'eyo damage yagirina. Nga gw'amwagala ali mu mukwano naye. Tusobola mugamba kintu ekyo kimubuuliza bubi n'atandikira awo akalombolombo k'okukyawa nga temwakoze embaga tajja kugoba kwolu. Kakati abaana bano abafumbiriganwa balina akamwa akabi abalenzi n'abawala. Buli kintu kye balaba bakyogera ekintu ekibi. Kati bw'ogattako n'obutonde bw'omukyala nga bw'ayogera buli kimu kyalaba ayina okkirya n'omubiri gwe munda yaagwo n'agufuula kasasiro naye ng'ate oyo mufumbo. Tamanyi bikoma ddi, bitandika ddi, biggwa ddi. N'olwekyo obuzibu bukyali bw'amaanyi. Okutereeza lino eggwanga n'okulifunako akalamulamu akatini nga bw'ogamba nti wonna watobye naye wano ku mabbali wasigaddewo akantu akakalu ke ntunulako okusobola okutegeera kkala y'olugoye olwo singa lubadde teruyiikiddwako mazzi. Aye ne wabaayo engoye ezannyikira ekimuli nga ne bwe luyiikirwako amazzi lusigala lulabikira mu kkala zaalwo. Kati engoye ezannyikira ekimuli mu bantu
zigenze ziviirawo ddala. Kati tuyina za kulembereza tusigazeeko akakalu. Tusobola okutegeera nti kala yali bweti. Kati oggwanga lino bwona alitambuza. Lina okugendamu n'abakulu b'eggwanga, kino si kyala ninaamida. Ky'abantu mwenna, si kyammwe ate mwekka abalaba. Kyagabana bonna, eggwanga lino nelimanya kati ng'ezo ensonga za zzali. Ayina omukutu nga gujja mu Uganda, abaana mwe bazaalwa, ezo yandibadde yazisazeeko wano ne tutaziraba. Enso okutereera, Alan ffe tujja kwogera ku bayina birungi, tetugenda kuddamu kwogera ku bayina nsobi. Tugamba Mgundi yakoze bulungi obufumbo, yabutambuza bulungi, akola bw'ati, akola bw'ati. Kati ne gavumenti netuyamba, ebyo ebintu abeetemye baakoze batya n'ebijjawo. Kati omuntu, buli muntu mutima gwe n'atandika okulowooza nti bwabanga mu ggwanga temuli atema muntu, bwe nnaamutema n'alabika ntya. Ni kati obufumbo nga bw'obulaba ku midiya, n'abantu ne baddira obwereere bwabwe ne babuteekako, n'abalina obwereere obutasaana, n'atapima ffe bamida abatataddeeko obwaffe abumanyi. Kwegamba ebyo byonna tebijja kuvaawo. Kyenkugambye, tebujja kuvaawo. Kwa abasajja, abakazi abawala bakubisa kwesumina. Obwo obusumino bwabwe obutono bwe bateekamu. Niyo walo ne Alan ne bobo otiddeka ne tutya Katonda. Nondetera omuntu amanyi okusumina obulungi. Mpita mu Kampala nga tebalabangayo muntu anfaanana. Wallahi. Kyovola abantu obusumino bwa mu nyumba. Senga naye wesala akasumino mu nyumba. Okay sala. Yes. Kamini. Yes, era nnyina okugoba wa abantu abantiso okusala obusumino singa obwo mpasizza. Nesigala nze naawe n'obusumino bwange kuba obusumino bwa bbeeyi. Obumu bwa bbeeyi. Obusumino nyambala ya mukyala kutegesa kamasu. Wakuba abantu babutega bweru. Nsi yonna bagitega. Neffe ekitimba tukiteeka mu nnyumba. Senga gw'obugula budde ki? Amaduuka mangi nyaga butunda. Agatunda empanvu ge gatunda n'obusumino. Ogenda n'ogula. Ate baluŋŋaana oddugula. Kati okagulanga nga yeebuzaabuza nti kamuwalawo. Nedda sirina gwe mbuzaabuza mulaga nti kange. Nenkambalamu nendaba nga kankoledde kye njagala. Ate atunda yatu amanyi gwe ngenda okambalira. Ngo wali ondabyeko n'akasumino akabi ennyaka kanga, nyambala buno obusumino obukusigaza ng'oli ku oligino. Nga tovuddeeko nnyo. Anaisenga muno mukubuliira ojja kulimba lumu. Ate nnimba ki? Kali gw'akasumino okambala eddi. Tewali omukazi yenna atulaba nga toyina busumino tonnafumbirwa n'omusajja gw'oyina muleke atambule by'ayagala. Obufumbo oyina ngobanga nawolovu. Okyusa kala. Ebbala kwe baakulese bakuteeka ku lya white n'ofuuka white. Oba omuteddewo ka juice. Yoga n'osulamu akasumino. Akayero akafaanagana omucungwa. N'oleeta akamyufu akalinga wotameroni. Sengo akamyufu okaleeta. Akalinga wotameroni. Ngira nekyomutegeeza okiraba ogikubye mu juice naye n'olekawo piece gy'onaamuliisa. Omuwe okusindika message yeetuuke bulungi ku sini. Bwe kirina okuba. Bw'oleeta kamanga da ng'osala. Naye otunuulira omukazi endabika gy'alabikamu ng'akuyitako. N'ogamba obufumbo bw'oyo babwongeremu basatu. Omukazi yenna atulaba nga toyina busumino tonnafumbirwa n'omusajja gw'oyina muleke atambule by'ayagala. Obufumbo oyina ngobanga nawolovu. Okyusa kala. Ebbala kwe baakulese bakuteeka ku lya white n'ofuuka white. Oba omuteddewo ka juice. Yoga n'osulamu akasumino. Akayero akafaanagana omucungwa. N'oleeta akamyufu akalinga wotameroni. Sengo akamyufu okaleeta. Akalinga wotameroni. Ngira nekyomutegeeza okiraba ogikubye mu juice naye n'olekawo piece gy'onaamuliisa. Omuwe okusindika message yeetuuke bulungi ku sini. Bwe kirina okuba. Bw'oleeta kamanga da ng'osala. Naye otunuulira omukazi endabika gy'alabikamu ng'akuyitako.
No gamba bufumbo boyo babwongere mu basatu. Amteke ko bajja be basatu adde mu layini. Ng'olaba Yesu ddeyo gwa nagamba. Ali nagalale walabikidde bwatyo. Akantu kakasumino. Kakulu. Kakulu nnyo okubulamu bw'omukyala. Kyovula nze ne be baabireeta mu paalamenti. Mpogana nnyo. Mbuki. Mbu enkunamyo biki nga be bajja babyambazizza nabo. Ofe ebyaffe ebyobusumino ne tubireke ne bbali saabawagira. Abatono baba nga bambadde bubi. Nga ffe abangi bye tuyina mu nnyumba bye bikola omukwano. Ddala kiki omuntu oyo ky'aba yeetaaga. Kyogamba akasumira kasooka okuleetera omuntu okwagala. Abo bonna baagala be mugamba nti ezo egi zaabwe baayisa amaaso mu ddiiro. Ne mu lutimbe ne bagongerayo ewala tebaategeera kye baagala oba kiri myaka gyabwe oba tekiri. Mukama. Yatumira akagoye zali ke yeesala na buli n'okulaba zali ng'akendezezza ku ngoye toddangulwa ow'emyaka 18 oba omwagazaaki. Mukama ono gwe nsinza nze mwebaza buli lukya. Asobola buli lw'owekwata obulungi ng'oli mukyala. Asobola okubeeza mu byasa ebiwerako nga w'oli otunda nga tovuddeeko. Namukwano gwange bamuyita Evelyn Namulondo tavaawo. Evelyn Namulondo alagawa. Alagawa. Yes, yedda abirize. Mukyasa waali atayiminga ekyasa. N'alondayo obufe tuba tunoonya tulondayo egi nti ali wanenkana mukyasa kino tono yakwenkana obusumino bwabo bwe bubwo. Ogenda kulanga otambudde bulungi. N'ebyo ebintu bye baliko bye boogeza omumwa. Omukadde tawasa muto, omuto tawasa mukadde. Tebamanyi panchi na mitego gya laavu mu nsi bwe gitambula. Olimba. Ebaga amaggwa n'emitego mu buvubuka. Amaki? Amaggwa n'emitego biri mu buvubuka. Era ojja kulengera ng'ekimuli ekirungi okirengera mu maggwa. Kati olina okulaba bw'ogategulula otya. Otuukewo. Otuukewo. Ku kimuli ekyo. Ku kimuli ekyo. Era no munnange lwenzi gyano mbaako ne kyenjiga. Era bwono wano wakuyigira. Era ne gye bulageyo obudde bwonna ngamba abantu abaagala okuyiga jangu oyige. Naye ng'oyiga omubiri gwo bye gwetaaga by'olina ogukozesa. Bw'olina ogulabirira, bw'olina ogusweetinga ne guba nga guli sweet. Ebyungo ebirala obyeviirako abali be bajja kujja byabo. Gwe kweteekateeka kyekyokka. Naye mulimu abasajja gw'olabira ddala, mulimu naawe abantu b'olaba nga be nnagambye nti otunuulira omukazi. Bw'ati mukazi munno. Mbalaba oku nange ku mativi mbeerako. N'osaasire yamusalawo. N'ogambo yabulako abakazi nga basatu. Okusobola okujjukira azuukuke abe mutulo gy'ali. Nga buli mukama kye yamuwa kirungi naye ng'endabirira y'ebirungi ebyo Katonda bye yamuteekako ebyamugatta ku munne ng'eri wansi eri mu ttaka. Nga bwe gambye nti abawala abato. Enjogera y'abawala wano mukama mbi. Negamba abavubuka abato enkola y'emirimu gyabwe ng'emyaka gy'obuvubuka bwe bagyogera. Abavubuka emyaka gyabwe ate bagikozesa nga bamasiikiini. Okitegedde? Ng'emyaka gyo egy'obuvubuka olina kwambala osabirize bakuwe oba bakusalirewo ekintu ky'otasazeewo okikozese nga n'abazadde abandaba kati abalabiridde abaana ekyo kye mutulaga abaana bo babeere mikwano gyo obabulire kino tebakirya kino bakirya kino kizira kino kive kino kivaamu kino teri muntu ali eyo bbali ne bw'oba wazaalibwa nga tomanyi
wotukira omwana okuvubuka byoba olabye awo biba bikufudde mumanyi oba oyina ansa gy'owoomwana. Ne bwaba muwala ne bwayonooneka atya asigalako kali ke nagambye akalamu kwolabira nti eno kala yali bweyetibwadde simuusi. Naye guno omulembe gwe tulimu ssenga nga tumaliriza gwabawala kwagala basajja bakulu n'avuuka kwagala bakazi bakulu. Anti bonna banafu ate abawala abamu abawala baba bafuuse babbi. Yes, fa bakazi tusobola okufuuka ababbi. Nange nsobola okukeera ku makya nga njagala wakugyako ssente nga tajja kuwangaala nga nze nkyewadde. Mukimanya muti ate munaye abakazi ekintu ekyo bakikola nnyo mbono tajja kuwangaala. Ekituufu ekifu naye endowooza enfu tutambula nayo. Kanfune kino ekikadde kinaatera okufa. Kinaatera okufa. Olaba omuto bw'afa n'aleka omukadde. Ennaku ebeera awo tugibaddemu naye ng'oyo omuto yayingirayo omukadde afe. In fact, bulwoyagala ebyenfuna ennyo n'obisussa ng'ate tokola kintu kya bulabe eri omukazi eri omusajja. Nze mu bbanga lyange lyonna nga ndi mu Bwakabaka bwa Buganda awo Mmengo, tuli mu minisitule y'abavubuka, tuli ne bannange abangi be saagala kumenya abajja kulowooza oba mbakaddiya. Naye kale Katikkiro nga ye minisita waffe Mayiga, nga yali minisita waffe w'abavubuka mu gwaffe. Era nze mwebaza nnyo nti omwami oyo Mayiga omulaba ayinza okuba n'obunafu bwe n'ebimulema naye yatulabirira bulungi era yatukwata bulungi era yatwagazisa era yatwagala. Ekisooka musajja muyonjo mu bintu bye byonna byakola mwegendereze okitegeera ku budde obwo n'atuteekamu eyo stamina ennungi. Naye nkubuulira nti abaali abavubuka nga tebalaga buvubuka bwabwe era tebaabunyumirwa bayitirivu. Yali muvubuka kusinziira gye yakulira ng'alabika ng'omukadde ng'omukulu ennyambala endabika endya mu bifo mwana alaga. Neffe abaali beesumina nga tulina bye twagala ng'osobola okugenda n'olwaleero nsobola okuvaano ne ngenda ku woteeri ennungi ku Sheraton oba wa n'endya emmere nenywa n'ekyayi ng'ekyo kyempulira kyenjagala. Ekyo ne tusigala nga ffe tutambula tugenda mu maaso abalala baabulira awo kuba egyo emyaka gy'abavubuka gyogerwako bwyogerwa ne mu bikolwa tegiriiyo. Boogerako bwogezi nti abavubuka ne tegiriiyo kuba bw'ofuna ssente bakutwala mu bakulu. Munnange bw'ofuna ssente suga daddi tebakuzza mu bato wadde ogifunye wa 16 ssente baaziraga nti z'abantu bakulu era oyitwa na muzeeyi. Nze ekyo ekyo ekigambo nakijja ku mugenzi babi mu lulu Samson Kisekka. Oyo bwaliwo ba mukolo gwali kiyavuma ffe nadda ne mukati wali ne yewogoma n'atusekerera okitegedde kati awo ngawo nga ndi ng'omuntu ayaayana nga bwomanya emyaka gy'obuto oyagala kukozesa maanyi buli kintu kyonna wulira weewulira muli weewulira ng'osinga bangi. Ye yatunyonyola ku budde obwa yeyali gundi w'abavubuka naga abavubuka kiri mu bigambo nti abavubuka kuba buli lunaku olukya ku ggulu buli muntu amanyi waliwo awezeze 18 ate buli lunaku olukya mu ggulu leba woodi zonna waliwo azaalibwa. Buli katikitiki kootemya waliwo azaalibwa waliwo afa waliwo aweza emyaka 18 kati awo bakimanyi nnyo. Naye mu bikolwa bino mu bikolwa ebituufu tekiriiyo naye yenna azifunye ku 2 gambye azifuna ku 16 omusanga bamuyita muzeeyi era nga n'abakazi ayina bakulu abasuubidde omuteekateeka obulungi abawala abato baleme kubba ssente beefudde ba security. Uganda enyuma mufumba afumba ba mother beefudde ba security abawala abato bajja kubba ssente kati wazzeewo abatazibba kuba baba balina mu kituufu
abo beetaaga mukwano gw'omusajja omulungi kubanga omuntu omugagga aba awunya bulungi aba asobola okutwala mu kifo ekirungi ne bw'oba mu kifo ekirungi tosuubira kuyiira mu bisi oba kiki kyonna security ebaawo ya mugagga kakati kiki oba oyagala senga ebigambo ebisemba byoyina byowazali mbaagaliza bwagaliza neki mbaagaliza bwagaliza ntebayingira mu byabaddewo byo ebyabaddewo bikyabaawo omulenzi yaagume bwe kiba kwesiba kimya kisiba kinyweze ayagale mukazi we nga bwali katatunudde eno n'eno mashariki na magalibi amina. Cruise exclusive kooli saagala kubanga ate nsukkako wano olunaku olwaleero for now musibe bulungi sengamida gwamwagala enamba singa ogamba erinamba ki 0772 488779 oba 0772 488779 0701 488779 mukama abanjagalire nnyo kale fonawo musibe bulungi mwera. Yesi mugasi akanu kankwanjulie mamiga jesi abakulembira mu education gajesi zona mu Uganda baina tablesi z'abaana zona mu bikanga samusanga apo oligimo ate nga baina nisi na keyboard baina ebimotoka by'abaana ebimundu eshawa bagisi z'abaana boto zikontaina ngo gasiye kone building blocks baina headsets z'abaana baina smart watch zona ate nga ziri oligino baina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall eduka PA 11 ate ngosobola kubira ku 0703 99 94 gambye ekikwasagana education gadget season na oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga wanu ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira nokuyoyote nsusu tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga ka baby tusiba nokole enviri mu buli musono songa mukukola pedicure ne manchua tuwe kansa tusale mviri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement esimu tuli ku noti 72 mukaga 82 953 tewerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor a world of beauty. Changu nyo okuvuga motoka y'ekiroto kyo mu kika kyonna ku miwendo egisoboka ate ku kibanja mpola Success Motors tutunda motoka empya n'enkadde gulawo buguza akawunti naffe n'emitwalo 5 zokka mujje wano tutunda motoka ku kibanja mpola jangu ogulirawo akawunti n'emitwalo 5 gwe munnayuganda yenna wevugire motoka osasulire motoka yo ku kibanja mpola nawe aline motoka ngwayagala kukyusizaamu gireete tukuweemu endala Success Motors tusangibwa Kyamogo ku Ginger Road okumpi ne bondi ya coin okulira na Pepsi Cola n'ettabi eddala ekyaliwo jjala essimu noti 70 00 20 06 ne noti 78 9 9 3 2 02 noti 70 70 78 5 0 oba noti 780 8 3 Success Motors walk in drive out. Wanu ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira nokuyoyote nsusu tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga ka baby tusiba nokole enviri mu buli musono songa mukukola pedicure ne manchua tuwe kansa tusale enviri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement esimu tuli ku noti 72 mukaga 82 953 tewerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor a world of beauty. Yesi mugasi akanu kankwanjulie mamiga jesi abakulembira mu education gajesi zona mu Uganda baina tablesi z'abaana zona mu bikanga samusanga apo oligimo ate nga baina nisi na keyboard baina ebimotoka by'abaana ebimundu eshawa bagisi z'abaana boto zikontaina ngo gasiye kone building blocks baina headsets z'abaana baina smart watch zona ate nga ziri oligino baina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall eduka PA 11 ate ngosobola kubira ku 0703 99 94 gambye ekikwasagana education gadget season na oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga.
munyonyonga musavu September 12 mwena egenda kudamu okumumbuja anti Mickey why not for concert to salary Zurubada High School ekutusaka Mickey Wine Zurubada Kingi Hagira mchakla jahazi pia mnyonyo Na musabu September 12 mwena Okuingila mchwane mili Yepi mchwane tano Hademeza ya milioni setu Hande tusabale Kujahazi pia mnyonyo Karako wala mamuangala na matamuangala Hava saideni na masaideno Mwena mjemu wangile Mickey Wine Atenga welkendwa kama yimbe mwona Kukana makomedianzi Batiki tokazi Sawa bile so kumachanga miliango jingula wo Talita fujo Uganda Police yari kusenturite Ebyo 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 kusenturite